asitusagenze ku nuupu nga yakuliranga mu mata oyo akena sawa zo yandibadde nga tosobola na mutuukako Kyagulanyi yandibadde nga tamanyira kibayita akena kati nkulaga nti Katonda asobola okufuula bajja omulalu n'amufuula Kyagulanyi Jajino Kayihura bamulabe nga ayita ku boda boda kakati abuulira njiri ku nguudo bannange ne programu njagala mugiyige musika bampaane Jajino Kayihura eyakuliranga ekitongole kya poliisi nga yalina oda esembayo nga yatwala kati Kayihura abatamumanyi yali yatwala bajeti y'abatinefunza Kayihura nga yatwala bajeti y'ebitongole by'okwerinda byonna yakulaze ekifaananyi nga abuulira njiri ku nguudo kati gwe omuntu yenna akola oda ezitulugunya abanaku ezakubye batawo ne babamenya amagulu labira Kayihura kubanga twali muntu agenda kuddamu kuba muganzi nga Kayihura na Mbabazi ng'otafire wa Museveni ne Kategaya yali obi wa kanala zimba wa history muyige Kategaya yali obi wa Museveni batulanga mu kibiina Entale secondary school entale nga Kategaya yategerera Museveni ne mu kibiina kigambibwa Kategaya mukopera makomino Kategaya yali mugezi nga yayamba president wa mukuddamu ebibuzo ebimu ne Kategaya yafali mu primo ngati havuga musajja amama Mbabazi Museveni asanga amama Mbabazi asanga General Tafira abamanyi lunaku luki agamba mama Mbabazi genda ku nsizo nontambulire ngo nonyezenga obulambi kubanga Mbabazi oze diplomat nagamba go Tafire genda wegate ne basejjusa mu nseko nga Tafire kyakola nga bayiyanga engeri gye babbamu muwogo ne lumondo okubeezaawo abantu Tafire yayine baala sibo muyayingiriza yayine baala muyayingiriza nga bayekera mu baala nga ayingiza abayekera nga Tafire ayefula kuguza omwenge nga mumanyi tugende bwe tungena kolaki otegera bulungi kugamba njagala gwe nkulaga ebintu bino olabe nti gwatulugunya abanaku eyakubye tawa n'omumenye okugulu nti togenda kusinga Tafire togenda kusinga Kayihura togenda kusinga Kategaya wadde Mbabazi era newuunya gavumenti eno simanyi batekyalina baana bato ba think tank okimanyi nti Nalukoya yabadde one of the weakest candidates era be bamupromotinze kakati bali bakikoze mutima Basude yayimba tiwandikola ekintu okulumya agundi n'owuzikanga oyambye muyambe tisegwanga nyamba njagala abantu mwena bampuliza mugenda mu olimba balita ekiro n'omuwafu nti okola ekintu n'omutima omubi oli nakijjamu omukisa kanange nakyuse ndi wa Nalukola bakubatawo okugulu nenga asobola kuwagira ano n'abenyalimu bonna baze wa Nalukola polisi nga yakikoze eki ireeta sympathy kakati eyinza mu gavumenti omu nalabyemu two factors gye katugenda empola nga mulimu omuntu ayagala okuwamba Museveni indirectire mpuliriza Museveni bagenda kuwamba muwambi ng'alina okukola ebikolwa ebikyayisa gavumenti abantu bagikyawe between me olakwezi nawe atategeera nti ogenda otegeera baddaye teacher kanti leero kankoyo omutwalo akaguli mu mmotoka oladawo otegedde kyengezako tegeeza nti mu gavumenti muno mulimu ayagala obuyinza ng'alina kukola bintu bikyayani Bwana Paulo Muwanga bweyakolanga ebintu by'obotobote nga yegadanga Obote yabeeranga mu mwe otegedde bulungi kakati ekyakutta abasecurity yejjaati ne bagenda e Kawempe siwoleza Kyagulanyi nze njogera ebintu byemutaka kulya kwani Kyagulanyi n'asimbula ewaka alina akakodyo kakola n'akubalaale n'agamba abaana bannange tugenda mukuume ki emirembe temukona ku muntu wa yero tebakubye muntu w'emyalemu tebalina muntu n'omu gwe baavumye nagaba tugende Kawempe mutambule peaceful ya nani violent gegamagezi Kyagulanyi gavumenti mpuliriza batambula bayita kalole wonna teri atakuta kunyanya ya muntu teri awe mudde teri avumye gwe jati no veri no busungu no kuba abana no bamenya amagulu obokolerani obokolera opposition era ba propagandist abawenza no gati Nalukola yaguze police era bagamba basa ne buli obusungu be nalabyewo siwa kusasula jati nalabye mulimu omunene ayagala obuyinza bwa Museveni abana abasirikale badde bakuba abana nga babaga tubakuba mu ekyawe temuganye okujja ku gavumenti muri awo musirika binyo katukumenye ne gavumenti yakali mulimu omunene ayagala obuyinza bwa mukama we ne mukama we emikono misibe miwambe era kino nkyogera authoritative wano nti NRM yagudde ebitundu ebirala 8 kwezi mpuliriza bw'obanga owagira NRM nolaba ebikola bye bakoze e Kawempe bibaleetera bululu kuyitamu oba bibakyaya bukyaya opposition awangule tugende mpola sala ndi bulwadde ngenda bannayuganda obusirifu bwabwe okugonda kwabwe mu Katonda revolution egenda okujja wano egenda kwegwako mu byafaayo bya Africa nti mubajoze mubatulugunya mubawamba balaba bakuŋŋaanya busungu bomu egenda kwabika bwabisi mulundi gumu tetuma kigenda kwabya bomu naye gavumenti eno ekutte bubi abantu
kiboke ofuse tosobola muntu kubwavu bw'omulumiza n'ennaku emuluma ate n'omwongerako kuba emiggo kyokka buli kye bakola na musajja kumanya tebalina skill kati bapromotinze Nalukoola Nalukoola agenda bafuukira akayinja mu ngatto naye Nalukoola abadde wansi kubanga omuntu awangudde akalulu kakawempe Kyagulanyi nti Kyagulanyi w'amaanyi nnyo okusinga candidate gwakoze eki nti candidate abadde wakupampalinga jukira okumanya bano abasajja basiimuka era kalulu balina bagenda kakwatiramu nti Nalukoola alina forces of change zonna nti Kyagulanyi alese BMP bonna alese bameya bonna alese Kyagulanyi kenyisira nk'omuntu gwakubira campaign ngani kati kwata amaanyi ga Kyagulanyi ogagatteko amaanyi ga gavumenti ge yakoze Nalukoola kati Nalukoola kimufuula number 1 candidate olw'amaanyi ga gavumenti n'opposition gekoze eki kubanga n'opposition nabadde nyinyigidde nnyo era next time opposition erina okuba organized kubanga edda yajja kujjako opposition yakoze ensobi temusobola kuleeta bakandidate 10 bangi mubaye election sira makubaye election erimu bakandidate 10 bamanga temuli byakujjako musibaye mwegatta ku nsonga ya Dr. Kizza Besigye lwaki temwegatta ne kugenda okwevuganya twafunye mukisa tuli ku government eyagwa nekola kasasu ne opposition badde bajiwangudde kubanga nsereko muluswa owa DP owa FDC aganaga bona badde bagenda owa PPP bona badde bagenda kutagalira eno bakendezo bulwaki era kumanya nti yali omuntu afuuyire ni yale mwemindi wakabi mu disorganization ya opposition ate opposition wefunidde omukisa opposition walinga batayagala Antebe Chichi bagenda kuteka single candidate because the opposition obuzibu bwa inenge ya jofuna ebifo lwaki tamuntu ulamu yene bwako omulabe wa FM 7 wano kana kaluka wo wanupu mwabadde besimbyewo gwegenda tujja kuwe kya kansala gwe tujja kuwe kya gundi lukwago tukolekedde obwalo di mayor nga opposition singa buli awali opposition de wesima opposition naye nabo balagenjala n'obunaku omuntu gunuma nawe njogera enjala n'obunaku je balaga ya kisiru tamusobola genda bakandi mukafuka mu bakandidate 10 nga mwina muli opposition nagenda mu bulaka maliyo opposition Messi yakaba kalumwaka wangu temuda mukola bintu bya kisirusiru mudemu mutandike okumanya nti omulabe wa mwenye Museveni omulabe wa Mesike kalulu mutandike okuba mu amagezi mugambe buli awali wa opposition teteka omuntu akalulu akanji tebakabba akana kwedinga tekali Kampala era mba mukola ebikolwa ebibi ngamanyi mugenda kubba kalulu kanja sami tamale yakamba ayima kat so akyogera ne temusobola kubba kalulu baba esize kubba kalulu ko byebikolwa bibakola mu abantu opulya bulungi temusobola yate mwewana okubba kalulu ke kawempe akalulu akanyi gojika pakana gamba ani Nalukoola ate migo je jironda katide bale tenteza bone miko balundo batubagala kantu kulonda bayizo kwa abantu ate miga dikakati nga bale mesa batia kitegezo okulonda bakujja okwezi okulonda kuveewo kakati otadde wo okulonda wefulani otambulira mu mateeka ate miga abantu okuba baaji nti eni ale mu buzibu bwayo mufuja okulowooza ogenda ku ground okolera abanako erowooza kozesa amaanyi ga mundu na sente emundu ne sente binawo bitakola ki bano abantu obeetaaga kuba abantu ye capital tolowooza mbola okuba oli mu gavumenti singa bali mu noboti yayina emundu ne sente byonna byagaana kakati ogenda biraba ekawempe teakalulwako tebajja kukola ki kukabba kubanga ekintu bakiyiye owa security yakubya abantu emigo yeyakoledde opposition akalulu nkwada amagezi nga nti vya opposition ebadde disorganized nga ekubika nikati fena tulina obusungu kati ngenda genda nkuuma akalulu ngenda genda nkakuuma aga Katonda bajunga tota busa mpulira obusungu kati